Are we ready? Yeah. Nga tukirira wansi. Ate no mbaga. Mbaga. Olwale yo mbaga. Omuyimbi GNL Zamba avudeyo nabanga tena ye atekawo mansion ye oba amakage kunsonga ezigenda maso natera maulire doza kunsonga ya kubanga beraga manyi mu byobugaga ne mayumba. Webale nyuna tera nkwaniriza ku mukutu okubanga oli omunafe. Gwa tugoberera gwe awuliriza atera atambula wamu naffe okola kyama nyonyi ddala okulaba nga buli mboozi gye tukuterayo mwana tobeerako n'obanga ate ogigoberera. Tukyali mu mbeera y'eggwanga bingi bikyagenda maaso, wakyaliwo obuzannyo obugenda maaso mu by'obufuzi sayidi ya NUP, mukyalimu ensonga z'entalo omuli okubanga abantu bakayanira ebyobugagga, abamu be batandise kati kwolesa mayumba. Mukyalimu ebintu bingi, songa y'ebisiyaga nayo yeegenda ekyalandira ddala mu ki mu ggwanga Uganda. Naye ng'ate ffe twewaayo kubanga tukuweereza okulaba ng'ate ofuna ekituufu ku ebiba bigenda maaso mu ggwanga Uganda. GNL Zamba ye muyimbi natera gwe tuyindiko olunaku olwaleero nga tujjamu comparing amu na bano abayimbi abavuddeyo okubanga ate babako kye balaga mu ggwanga erya music oba mu nsi ya music wano mu nsi eya Uganda. Omwami ono GNL Zamba yabasinga mumanyiridde ku album gy'asembye recently okubanga afulume gye bayita Nsimbi, yali hip hop artist mu ggwanga Uganda era nga yali amanyikiddwa nnyo nnyini ddala. Yavuddeyo nabanga alaga mansion ye naye nga sinabakuwulira mutetembe gwa Nsimbi gwe yagitaddemu na lwaki yakikoze bw'atyo. Bitono nnyo musinga kumumanyira ku nnyimba ze yakuba omuli singa, omuli anaruleta, omuli get yours, omulimu sesetula, omulimu esiwekuba, omulimu nyonyonyo, omulimu machozi, omulimu what we cry, ofayo. Nyinji nyinji dala omuyimbi ono ze yakuba na tera ezamufula hip hop artist owa manyi mu ggwanga. Aliko ko omu ku bayimbi abaali balidinga mu hip hop atera abaita hip hop okubanga ayagalibwa mu nsi ye Uganda. Omwami ono right now we twogerera ya gamba mbu ye artist kyasinze okuba n'ebyobugagga obumugagga mu nsi Uganda. Iranga kino weyinga okusinziira ku zaateekayo ng'alaga nti ayingiza billion za sente okubanga akola investment zino zaakola mu ggwanga Uganda. GNL Zamba right now aina emyaka 39 era headinga kuba mu 40s either 41 na inga current status ye emyaka eri mu myaka 39. Musajja w'amaanyi nnyonyonyini ddala nate oluvannyuma lyakwatekobo n'agenda mu ggwanga ly'abazungu eri America okubanga atakiringira eyo. Yafunayo mukyala era omukyala nga mumulaba awo mukyala muzungu era omukyala we naye muntu wa industry ya music lwakuba nti saidi zaidi ewaabwe gye yali talina nnyo fame naye GNL Zamba we yakuba zino music ezisembyeyo muli Nsimbi n'endala zayongera okuwetutuma omukyala ono n'ayongera okubanga ateera amanyikwa. Lwaki tuli ku nsonga y'ennyumba eno gye yalaze? Ennyumba eno yagiraze era n'eweyingibwa ku nsonga ya Gravity Omutujju. GNL Zamba yalaze amakage ngera amakagano tegali mu Uganda gali mu ggwanga ly'ebweru gyalimu essaawa zino naye nga ageza okukomparinga kulaba nti like bye mwakakola mwenga muba mulaba mukoze ffe twabikola ne tubima nobimala tuli mukola biki tuli mukola birala. Ye nyumba gy'olaba mu kifaananyi awo era tugitaddewo comparison nga tugenyagenyamu n'eya Gravity Omutujju okulaba nga gwe olaba ddala eruwa esinga. GNL Zamba weri eri mu kifo kirungi ky'abakungu era ky'abagagga naye ate ya Gravity eyinza okuba weeri wafunda naye ate nga eyina view ennungi n'environment y'abantu ababeerawo nabo si babi era balungi. GNL Zamba yagenze maaso n'ateeka ekifaananyi kino kwogera kukakasa bantu nti bye mwakola edda oba bye mulowooza okukola kati ffe twabikola dda era nga tukyakolera ddala n'ebingi. Ayina apartments eziri emuyenga okusako ne mansion ze zatandaba kumaliza eziri mu bitundu eby'enjawulo mu ggwanga ye Uganda era ng'agamba nti yakaspending billions ez'e Uganda mpitirivu mu kuzimba oba mu kuestablishinga ebizimbe bino ne properties zino z'alina. Emmotoka batambula emmotoka za bei zino emmotoka ezitambulirwamu abaminisita ba gavumenti ye mmotoka gye batambuliramu ne mukyala we. Before nga tukyagenda ddala maaso ku nsonga eno ennyumba gwenga mu na Uganda agoberera ateera
emboozi zino. Olowooza ensonga y'ennyumba eno mu ggwanga Uganda ba music industry eyina impact gyegatta ku industry eya music. Ye gravity okuvayo nabanga ateekayo ennyumba ye, lwaki kirese nnyo attention y'abayimbi ab'amaanyi mu ggwanga Uganda okulaba nga babaako ebintu bye bazza mu busongovu oba bye bagezaako okulaga nabo nti balina kye baakola. Ye omuyimbi omutuufu alina kweyingibwa ku maka g'ayina oba alina kweyingibwa ku by'obugagga by'ayina. Kiki eddala ekyandibadde kirowoozebwa ku nsonga zino? Bakuten. Hey. Are we ready? Yeah. Ngatukirira wansi. Ate no mbaga. Mbaga. Olwale yo mbaga. Walai. Mbaga, mbaga, mbaga. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. 0. Thank you. Thank you. Thank you. Ah, but come back and find any cafe or anything. Let's take pictures, yeah? Yes. Yeah. Miriam, come through. So she is first lady. Penny. Hey. Let me have the team from BFE as well. Come join us. Nemuta ita LC wa kuchalo. What is the Alapis? Bona. Thank you. Oh, that Friday. Friday no yenyi. Checking up.
Infinite, bakaita infinite.